Omwaka ogw'edda olukiiko lwa baminisita lwakkiriziganya kimu nga nkuyege nti obukulembeze bw'obutale bw'omukampala bwonna buva emikono gy'obwannannyini budde eri gavumenti n'ekigendererwa eky'okubataasa okugerekebwa ng'emisolo n'ensimbi endala ezitagwanidde. Nga kino bwe kituukirizibwa, wateekebwawo obukiiko obw'ekiseera ku buli butale buno mu Kampala, wabula nga ne gye buli eno wazze wabeerawo okusika omuguwa wakati w'obukiiko buno n'abantu abalala abakolera mu butale buno nga bawakanya obukulembeze bwa bano. Obukulembeze buno obw'ekiseera bwali bwakukoma mwezi gwa Septemba omwaka guno. Kati ku lwokubiri lwa wiiki eno, omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni yayita baminisita ba Kampala, abakulu mu KCCA, omubaka wa pulezidenti mu Kampala, obukulembeze bw'obutale buno obw'ekiseera wamu n'abakulembeze abalala mu butale. Oluvannyuma lw'olukiiko luno, pulezidenti yalagira nti obukulembeze buno obw'ekiseera buddemu bugire nga bukakkalabya okutuusa omwezi ogw'okubiri omwaka ogujja, ng'etteeka erigendereddwamu okulungamya obutale bwe lifuluma nga lino lisuubirwa okufuluma essaawa yonna obutasukka Januwali w'omwaka ogujja. Omukulembeze w'eggwanga era yalagira obutale bwonna obwa gavumenti mu Kampala budde emikono gya KCCA, ng'eno wamu n'abasuubuzi yaakulonda n'abakulembeze abanaayitibwanga Market Masters, so ng'era KCCA n'erungamyanga n'emisolo egisoloezebwa mu butale buno. Ekyokuna kye yatutangaazizzaamu kiri nti abantu abatundira ebintu ku nguudo oba bituyise street vending ekitali mu mateeka, illegal street vending, batugaidinze okubeera nga tubajja ku nguudo. Obukulembeze buno obw'ekiseera mu katale ng'akoowino mu kiseera kino buli wansi wa Susan Kalishabe, ng'era n'agamba okusalawo omukulembeze w'eggwanga kwe yakoze kwe kugenda okulungamya omulimu gwabwe. So ebyo byonna babina babiteredde, ffe tuli ready okukolagana ne KCCA nga KCCA yetutwala mu maaso kubanga obutale bwayo tosobola kugoba nannyinimu ewuwe. Kyoka waliwo abawakanya okumu ku kusalawo kw'omukulembeze w'eggwanga mu butale ng'owino ne wandegeya, nga bo bagamba ekisinga bwe bukulembeze buno obw'ekiseera okuteeka wansi ebikola beerondera abakulembeze bo be baagala. Kubanga kyekyali mu directive nti leka abakulembeze abakadde baveeko, abasuubuzi beerondemu abantu be basuubira be yayita representatives be baagala abasobola okutuusa ebizibu byabwe eri gavumenti. Katulonze omukulembeze ddala nga yewaffe gwe twerondedde, kijja kujjawo endooto zonna zonna n'ebizibu byonna ebadde mu katale kano akasentwali ku ddimi. Kino nno Susan yagamba nsonga za byabufuzi ng'era ye ne banne bakyali bamalirivu okuweereza abasuubuzi. Ate abamu bajja ne intentions ez'okwagala okuza obukulembeze obukadde bulyoke busolooze essente empitirivu mu bantu. Mu kaseera kano twagala kulaba nga market ordinance efuluma aye n'okulungamya kw'omukulembeze w'eggwanga nga tukuteeka mu nkola okujjawo obutakkaanya obubaddewo. Ekirindiriddwa kwe kulaba obanga ebiragiro by'omukulembeze w'eggwanga binaayamba okugonjoola obukubagano obuzzenga bubeerawo wakati w'obukulembeze bw'obutale obw'enjawulo.